Éléments M23 RDF capturés, deux mortiers 60 et 13 armes AK-47 bien garnies ont été présentés ce samedi 20 janvier 2024 à la presse de Goma par les commandants des opérations du Nord Kivu, le général de brigade Ilunga Jacques. Ce dernier a demandé aux Congolais se trouvant encore dans le camp de l'ennemi de faire défection, car les forces armées de la République démocratique du Congo sont déterminées à récupérer toutes les parties du territoire national occupées par les terroristes du M23 RDF. Tous ceux qui se disent congolais, de pouvoir emboîter le même pas que les capturés et les rendus que vous voyez ici devant nous. Et nous sommes vraiment déterminés à pouvoir restaurer la paix dans tous les recoins, dans toutes les localités qui sont présentement sous contrôle de l'ennemi. Et donc, nous sommes vraiment déterminés quant à ce. Mais justement, je demande à cette population d'être calme et je leur assure que nous allons devoir récupérer toutes ces localités qui sont sous emprise de l'ennemi. Quelques éléments capturés ont demandé à leurs collègues qui traînent encore les pas à quitter la brousse. Yenye niko na naambia ndugu zangu yenye walibakia mu M23 ni kukuya najiunga pamoja mureta na ni wakongomani asiende kufia bure. Eh, kule wanawadanganya kama mtu ambaye anasema lugha ya Kinyarwanda wanamu maltraite mu Kongo, lakini wakati mimi nilifika juu bali niwewa kwa makorompi zao wanazoea kudanganya watu, wanaonesha kama wako nagombania haki yao. Jusqu'à maintenant wenye wako kule naweza wapatia message wakue, hakuna mwenye atawamenase. Watu wa mingi wanakaa hapa Goma wenyewe nasema Kinyarwanda na tuko na ile tribe yenyewe nasema Kinyarwanda na hakuna mtu mwenye anaimenase. Signalons que parmi les éléments Mkwaniliza na te gwe mkwanu gafe atugobelera. Updates okuva mu gwanga ya Democratic Republic of Congo, Eastern Congo, ngawanu waliwo kulwanagana wakati w'abayekera aba M23 na maje aga FARDC. Amaulire agava mu Eastern Congo, North Kivu Province, oluvanyuma lwaba jasi aba SADC okwegata ku maje aga FARDC. Kuranyisa abayekera ba M23 amawulire agavayo kigambibwa nti abayekera bana ba M23 abamu bawambiddwa amagye aga FARDC era bwe twogera bano bakwatiddwa mu kulwanagana okubaddewo wakati w'abajasi wano n'abayekera aba M23 era kigambibwa nti n'ebyokulwanyisa ebimu babikutte. Abayekera bana ba M23 nga bali 13 awamu n'ebyokulwanyisa ebyenjawulo bakwatiddwa mu North Kivu Province era kigambibwa nti bano basazeewo bawanike oluvannyuma olw'okubanga amagye aga FARDC gabasinza amaanyi nga tebakyasobola kugenda maaso n'olutalo luno era bo basazeewo bawanike. Oruna koreguro, President Felix Antoine Tshisekedi yalayidde era yavuddeyo ne yebaza ba presidents wonna abeetabye ku mukolo guno ogw'okulayira. Naddala president w'eggwanga erya Angola Jean Lourenço yatuuse ku mukolo guno era n'amwebaza okubanga yayambako akakiiko k'ebyokulonda aka seni nga akayamba mu ngeri ey'okubawa ebyokukozesa mu kalulu era yamwebaziza okuba nti yalabiseeko ku lunaku lwe olw'okulayira nga pulezidenti omulonde w'eggwanga lino ne yeebaza bannansi abagenda maaso n'okubanga bamuwaate akalulu ne baddamu ne bamulonda ne bamwesiga okuddamu okubanga afuga eggwanga lino emyaka 5. Teyerabidde ate okwebaza abantu bonna naddala aba opposition abeetaba mu kalulu kano era n'agamba nti okuvuganya kirungi naye ekya okuwangula ate kiwooma n'okusinga. President Felix Tshisekedi yavuddeyo ne yeebaza buli muntu yenna eyasobola okubanga
amwega dak amwega tako okudamu okulaba nti alwanirira eggwanga lino erya DRC. President Felix Tshisekedi yasuubiza okubanga agenda kukola kyonna ekisoboka okulaba nti azaawo emirembe mu ggwanga erya DRC Eastern Congo naddala mu bitundu ebyo bya North Kivu Province. Yasuubiza n'agamba nti ajja kakasa nti waddawo emirembe. Yasuubiza n'agamba nti ajja kunoonya emirimu naddala emirimu gy'abavubuka, ajja kuyiiya kyonna ky'asobola okulaba nti abavubuka mu ggwanga erya DRC bafuna emirimu, bamaama bafuna emirimu. Era yasuubiza n'agamba nti ajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti akulaakulanya eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. President Felix Tshisekedi yagambye nti ajja kukola kyonna ekisoboka okutereeza ensobi ezaakolebwa bajjajja baabwe oba abaasookawo mu ggwanga lino erya DRC. N'agamba nti ensobi nnyingi ze yalaba nate naye n'agendera awo n'amala ng'eyongerayo, wabula kyazudde nti ezo ensobi ateekeddwa okuzitereeza nga pulezidenti mu kisanja kino ekyokubiri. President Felix Tshisekedi yagambye nti nga bwe yabasuubiza mu kisanja ekyasookera ddala mu mwaka gw'2019 ng'alayira nga pulezidenti, yagambye nti ne mu kisanja kino ekyokubiri ajja kusigala nga alemera ku ekyo kye yasuubiza bannansi aba Democratic Republic of Congo. N'agamba nti tajja kubalyamu lukwe, yabasuubiza. N'agamba nti ye nga pulezidenti omulonde Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, eggwanga lino erya DRC ggwanga lye, n'olwekyo tajja kubalyamu lukwe, ajja kubalwanirira. Ate ajja kuteekawo n'akakiiko aka opposition mu parliament okulaba nti aba opposition nabo abakola kyonna ekisoboka mu ggwanga lino erya DRC. President Felix Tshisekedi yebaziza abamu aba opposition abamwegattako mu kalulu, ne basalawo ne bawanika ne bagamba nti tukkiriza nti Tshisekedi atusinga amaanyi. Yavuddeyo nabo n'abeebaza okulaga obuvumu n'okkakasa nti munnange akusinga abakusinga. Stay tuned and don't forget to subscribe. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.